Bannayuganda bamaze ekiseera nga beemulugunya ku kampuni ya beﬁtting eyakunumbye n'ensimbi zaabwe obuwanana ng'eyita mu Zaala. Wano abatwala ebibiina bya Zaala okuva mu kibiina ki National Lotteries and Gaming Board nga bakulembeddwa Muwenyi Bernard bavuddeyo ne balabula bannayuganda okubeera abeegendereza ku kampuni zibateekamu ensimbi zaabwe baleme okufiirizibwa. Tukubiriza bannayuganda nti nga tonazanya Zaala, soko kakase nti kampuni eno gy'ozanya nayo ku mutimbagano oba mu kibanda nti kampuni eyo eyina license okuva mu National Lotteries and Gaming Regulatory Board. Kuba bwe batuukawo obutategeeragana oba obutali bwenkanya, ffe nga National Lotteries and Gaming Regulatory Board tulina kye tusobola okukolawo, kuba kampuni zino ze tulicensinga ezifuna license ewaffe balina omusingo bwe bateekawo ogwa miliyoni 15. Bannayuganda basabye okusooka okwekenneenya kampuni zino obanga mpandiise n'ekitongole Lotteries and Gaming Board nga bayita ku mitimbagano. Ono agamba bagezezzaako okukola okunoonyereza ku kampuni ya beﬁtting era ne bakizuula nti teyalina layisinsi, era bwe batyo ne banoonyereza ne kubagirinamu emigabo nga Agnes Awori, era nga kati okunoonyereza kukyagenda mu maaso. Okuva mu July twatandika okunoonyereza kwaffe engeri kampuni eno gyetambuzaamu emirimu gyayo. Era ne tukitegeera nti kampuni eno teyina license, ne tukwatagana n'aba Uganda Communications Commission ne bawandikira internet service providers, era kampuni eno ne bagiblockinga, ne tuwandika ne mu Bank of Uganda ne Uganda Police batandika okunoonyereza kampuni eno engeri gyebadde ekozesa olukujukuju luno. Wabula nayongeddeko nti ensimbi ezabbiddwa ziwerera ddala obukadde 5. Bernard alabudde kampuni ezikola omulimu guno nga teziyise mu mateeka nti singa banaakwatibwako bakwengasi ya bukadde 8 oba okusibibwa emyaka 2 wamu n'okuggulwako emisango emirala. Naye nga emirimu gye bakola gya Zaala, beﬁtting, games of chance, Zaala. So bwoba wakuweleza mizanyo ya Zaala olina kufuna license okuva mu Lotteries and Gaming Regulatory Board. Nori ni kulabako yabadde okuladde TV amasukulu.